السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. عباد الله، أوصي نفسي وأنفسكم بتقوى الله عز وجل كما قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قال النبي صلى الله عليه وسلم: اتق الله حيثما كنت وأتبع سيئة الحسنة تمحوها وخالق الناس بخلق الحسن. رب اشرح لي صدري ويسر لي الأمر واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Abadduba Allah, abazaana ba Allah, ab'ebitiibwa, tendereza Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala nanyini kututonda, nanyini kutuwa bulamu, nanyini kutuwa magezi ne tubeeranga tumutegeera, okubeeranga tumanya nti okumujjukira gye kuli. Allahu akbar. Abeesiimye abo abali abategeera nti leero juma ne balekereza byonna bye babadde balina okukola ne babanga banguwiriza okujja eri okutendereza Allah subhanahu wa ta'ala. Wemaze neesaalirako ekitiibwa Nabiyuna Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yoyo eyatumwa eri ensi yonna. Tetwamulabako ffe abali wano e Uganda oba mu Afrika, naye nga waaliwo abaamulabako nga bategeragana mu lulimi, nga bamanyi olulimi lumu, naye nga tebaagaana okumukkiriza. Naye gwe ataalabako nabbi waffe Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, nze naawe ne tubeeranga tukola era nga tusaala nga ye waasaala, ne tugondera ebiragiro bye yajja nabyo okuva eri Allah subhanahu wa ta'ala. Baddu ba Allah, mazima omusomo gwaffe ogw'olwaleero olw'obudde tetujja kubeera nga tulwawo. Ekiseera kibeera kitono senga abantu baali babeera nti banguwa. Abantu senga baali bamanyi empeera eziri mu lunaku luno olw'okutaano, nga omuntu Allah musonyiwa amazambi amatonotono gakoledde okuva mu jjuma eri eyayita mpaka ku jjuma eno, naye tetulaba ku mpeera bwe buzibu. Naye singa twali tulaba ku mpeera, singa abantu tukeera ne tujja nga imaamu asanga layini zonna zijjudde, singa kutuba ebeera etandika mangu, singa kutuba ebeera etandika ebula ddakiika nga 10. Kyebudde olaba mu mizigiti emirala ye Kampala kutuba etandika 6:45, kutuba etandika dakiika 45, naye ffe wano tubeera tugayaala abantu. Simanyi lwaki abantu muntu ajjira mu budde bwe bw'ayagala. Ekyokwegirizaako kyaffe ekyolwaleero, Allah subhanahu wa ta'ala atugamba mu kitabu kye ekitukuvu Quran, nga mu aya eno Allah subhanahu wa ta'ala Nabi Ibrahim ze zimu ku dduwa za Nabi Ibrahim ze yakozesa mu aya zino.
بعد الاستعاذة ولا تحزن يوم يبعثون يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. Allah subhanahu wa ta'ala atubuuliranga atugamba nti Nabi Ibrahim yamugamba yasabanga nnyo Allah n'amugamba nti ayi Allah tonswaza ku lunaku lw'okuzuukira, ku lunaku lw'okuyimirira mu maaso go, ku lunaku lw'ekiyama, yawma la yanfa'u maalun wala banuun, olunaku lwetagenda kugasa maali yadde omwana. Omuntu ow'omutima omulungi yoyo omuntu asiima n'ekyo Allah kyamuwadde. Leero n'abeera bulungi, enkya n'abeera bubi, naye n'abeera nga mutebenkevu, n'abeera nga asiima n'ekyo Allah kyamuwadde, n'asiima embeera eyo Allah gy'amuwangaalizaamu, n'atabeera na waasiwaasi. Ekyokubiri, yarfa'u Allahu al-hasada min qalbi an-nas. Allah akujjamu ensaalwa. Waliwo abantu abalina ensaalwa, ate abantu abalina ensaalwa be bagagga. Omugagga waafuna epoloti mu Lole Park oba mu park oba wa alulunkana n'ayagala afune epoloti ku Pumi Road, era n'owulira nga ng'alina gw'alumbaganye ayagala munyaga poloti. Ensaalwa, omuntu n'abeera ng'alulunkanira. Teri mwavu alina nsaalwa. Abagagga tebamatira. Abagagga basigala bakwatibwa ensaalwa ku bannaabwe ne bagenda mu kooti, eyo paka poloti nja gitwala. Sijja kukkiriza. Abantu bameka abalina emidaala mu katale n'abeera ne lockupsi meka naye nga wabeera waayagala tamukkiriza. Omuntu n'abeera ne wholesale oba meka naye nga munne waaba naye alina gy'ate ng'amulemesa. Tulongoose emitima gyaffe, tulongoose emitima gyaffe. Tutuno tugenda mwezi ogwa Ramadhan. Allah asobole okukkiriza edduwa z'ogenda okubeera ng'olumba, okuliisa kw'ogenda okubeera ng'oliisa, okusiiba kw'ogenda okubeera ng'osiiba. Allah abeere nga akkiriza nga tonaba na kubeera ng'omalako kisiibo. Baddu ba Allah, tulongoose emitima gyaffe. Ekyokusatu, Allah akugjamu obukodo. Yarfa Allahu bukhli min qalbi. Allah akugjamu obukodo. Allah akugjamu obukodo omutima gwo. Abantu tebaagala kugaba. Omuntu n'atuuma n'agamba nze nkola ku maanyi gange, nze nkola ku magezi gange, ye nga takola. Ngabo tebakola nabo babeere nga nze. Nze gundi zange, sente zange nakoze bukozi, teri anyambako, teri ampa magezi. Omuntu n'akodowala, omuntu n'agaana okuwaayo. Naye tusaba Allah subhanahu wa ta'ala tuyingire mwezi gwa Ramadhan ng'emitima gyaffe tugitereezezza. Allahumma amin. Era tusaba Allah asobole okutuyingiza mu mwezi ogwa Ramadhan ffena abaliwo nga tuli balamu, abeere nga atugumazisaako bulungi nnyo, kubanga womiisinga omwezi gwa Ramadhan wallahi tewali ate wogenda gusanga. We gukuleka nga toyina kyofunyeemu, naye weewuunye waliwo abalala abali okweraliikirira, waliwo abali okola statement, oba leero nginzire na kaliwa, oba leero ndeete kaliwa. Abantu n'ondo atuuka n'okutambula n'empekeza eddagala mu nsawo, n'atuuka okugenda okulya emmere mu hoteri, n'asooka ajjayo empekezo n'aziteeka.
buli musiraamu amusanga n'amugamba nti nze ndi mulwadde munnange, alusa zino, bisimira mpeke zino munnange bwe bityo, naye nga muntu mulamu atya kusiiba. Baddu ba Allah, tuli mu kutuba yaffe ey'okubiri nga tubadde tutunuulira emitima emirungi, omutima omulungi. Omutima omulungi tulabye ridha al-muslimu an rabbihi, omuntu Allah gwasiima, omuntu eyeesiima n'ekyo Allah kyamuwadde. Yarfa'u al-hasada min qalbi an-nas, amujjamu ensaalwa mu mutima gwe. Wa yarfa'u al-bukhul min qalbi, era amujjamu n'obukodo mu mutima gwe. Yarfa'u Allahu shuhha min al-qalbi, era Allah amujjamu n'omululu. Era abagagga be balina emirulu, balulunkanira ebintu bingi, balulunkanira nga bwe mbagambye. Wabeera ne poloti ebbiri, mubawulira bino byenjogera. Sigamba nti abagagga abali mu Mbale ne bana abali wano nti mwabalulunkanira, naye gye bali. Kuba woba ogenze mu kooti tosobola kuvaayo nga towulidde bakayanira ttaka. Tosobola kuva mu kooti nga towulidde musango gwa ttaka lyange nedda, ekyapa kiikino, poloti nebeerako ebyapa bisatu. Ne weebuuza omutuufu yaani? Naye nga abakayanira amataka bagagga, abakayanira ebizimbe bagagga. Muntu wabeera ne supermarket bbiri tamatira, era paka ayagala akole afune ey'okusatu. Omuntu walabanga eyooli ekole ennyo mpaka ayiiyanga ekisoboka. Omululu, okululunkanira. Baddu ba Allah, tukyejjemu. Mpaka sallallahu alaihi wasallam atugamba tuba limani hudiya lilislami wa ashiyatun kafatan wa qanaa, nti mazima yeesiimye oyo amatira n'ekyo kyayina era n'abeera mutebenkevu. Naye abantu bafuna pressure. Abagagga atuuka okufuna, era kizibu okusanga omugagga atalina birwadde ebyo lwa butamatira. Omuntu n'atuuka okufuna endwadde kubeeraawo ng'awulira kusuda, omululu gundi anemesa atya ledda. Omuntu n'atuuka okufuna pressure. Omuntu n'agenda ekyalina okusuubuula n'obukadde 100, n'akomawo nga yakoze miliyoni 10, n'akaaba n'agamba byamusaze. Tambula ntyo ogende China nembanga nafunye miliyoni 10 zokka. Muntu n'alwala n'afuna ebirowoozo, sukaali, pressure n'ebirala. Naye omuntu amatira n'ekyo kyayina, oyo yeesiimye. Oyo yeesiimye. Baddu ba Allah, tumatire. Allah waba teyakuwa bugagga tomanyi wali kubwera. Ayinza obukuwera mu baana nti tobikibagambanga wano, abaana ne bakolera buli kimu. Allah ayinza okuwa ku ssaawa esembayo oba ne ku lunaku lw'enkomerero. Lwaki mululunkana? Matira embeera gy'olimu. Saba Allah, naye ate todda mabega n'ogamba nti Allah musabye ebbanga lyonna, myaka gyonna wuno nkadde, naye lwaki nze Allah tanyamukula? Nedda, beera mutebenkevu. Matira embeera gy'olimu. Waliwo omusiraamu omu eyaŋŋamba wano nti nze neebaza Allah embeera eno gy'erimu, naye nga naye yeegomba obugagga.
yegomba okola abeereko n'edduuka naye ye kasita akola ibada n'asaala yeekyekinga n'alaba ng'eswala 5 zigudde wali. Ate basiraamu togezanga kuva mu bulamu buno obw'ensi nga tokolereddeeko busiraamu ng'oggyeko okusaala n'ebina bino ebirala. Beerako naawe ng'olinako omulimu gw'okolerera ku nga teri akulagidde naye nga gwe kennyini weewaddeyo ku muzigiti ogwo nange neekuteyo ku kyokukiriininga. Oba oli awo ekyo kye kigenda okuyisaayo wa Allahu subhanahu wa ta'ala. Tuli ku mulamwa gwaffe. Athalithu, ekirala ekirongoosa omutima omulungi, tilawatul Qur'ani. Inna tilawatul Qur'ani hiya a'zamu dawa'i li'amradi. Mazima omuntu wasoma Qur'an, mazima Qur'an emujjamu endwadde ziri owedda zetugamba. Era omuntu wasoma Qur'an afuna okutegeera era afuna okumanya. Likawulihi ta'ala, olw'ekigambo Allahu subhanahu wa ta'ala yatugamba nti alladhina amanu wa tatma'inna qulubahum bidhikrillahi ala bidhikrillahi tatma'innu qulub. Allahu subhanahu wa ta'ala akkatiriza ensonga eyo ng'atugamba nti mazima abo abakkiriza be batebengeza emitima gyabwe wabeera nga basoma Qur'an ala bidhikrillahi. Mazima Allah yakoona mu nsonga eyo nti mazima abo abantu beesiimu. Omuntu buli lw'osoma Qur'an Allah subhanahu wa ta'ala akugjamu kusuda, Allah subhanahu wa ta'ala akugjamu ensaalwa, Allah subhanahu wa ta'ala akugjamu emululu, Allah subhanahu wa ta'ala akugjamu wasiwasi n'omatira. Omuntu asoma Qur'an tafaanana na muntu atagisoma. Muntu asoma Qur'an mazima abeera ne gaadi wa Allah subhanahu wa ta'ala ye gy'atalaba. Allah amuwa obukuumi, Allah amuwa obukuumi ye nga tabulaba nti alina obukuumi. Era omuntu ayinza okukolera enkwe teri amanyi balabe. Ffenna abali wano, buli muntu ali wano alinako omulabe we naye tosobola kumutegeera. Naye bw'oba osoma Qur'an Allah subhanahu wa ta'ala akuwa bodegaadi ye, ne bakola olukwe, ne bakolera olukwe, ne batuuka n'okuyita omulogo, ne bakuyita okubeera nti tosoboka olinako ekintu ekirala. Naye okusoma Qur'an, tufube nnyo tubeere nga tusoma Qur'an. Oba osomeseeko omwana, oba osomeseeko muganda wo, tambulako nayo mu mmotoka, giteekeko mu nju yo, w'okolera giteekewo. Qur'an kintu kya bbeeyi. Qur'an yegenda okubeera ng'ekuwolereza lunaku lw'enkomerero. Ekyafaayo kimu nga tumaliriza. Waliwo omugagga omu. Omugagga oyo yalina abakozi 4. Omugagga oyo nga alina mu bakozi abo mwalimu omufumbi, ne mubeeramu kiriina, ne mubeeramu omulunzi eyali alunda. Naye mu bakozi abo lumu nga akola ekijjulo kye okubayita abasanyuseemu, naye nga kyali kyakugezesa kubagezesa kuba omusajja yali mukkiriza n'ateekateeka ekijjulo kyali kirungi nnyo. Ne balya ne basiima ne bamatira ne basanyuka. Kati mu kubasiibula n'abayita n'ateekawo emenza, buli omu n'amutegekera ebbaasa ne Qur'an. Ebbaasa ng'erimu esente, yayita asooka
omufumbi n'amugamba nti ebirabo ebibiri bino jyawooko kimu Qur'ani ne baasa yiyo mweri sente. Mu bufunze asooka yagamba nti nze eyo Qur'ani ndi mwetaavu nnyo, sirina na wendi, ntwala sente zigende zinyambe. Namugamba nti kale zitwale, n'afuluma n'agenda. Owookubiri najja n'amugamba ebbaasa yiino ne Qur'ani yiino, naye njagala obe ng'otwalako ekintu kimu, Qur'ani oba ebbaasa. N'amugamba nti mukama wange, nze nina omukyala mulwadde, nteekeddwa okubeera nga nnyo okumujjanjaba na ssente, naye n'olwekyo njagala ki? Njagala kubeera nga ntwala bbaasa eno. N'amugamba mashallah, itwale. Owookusatu naye bw'atyo. Owookuna ng'omugagga oyo yali amanyi nti oyo omulunzi ye yasembayo, yali amanyi nti oyo ye naye agenda kutwala bbaasa. Yali amunnyonnyola nti nze ebbaasa yiino ne Qur'ani yiino njagala obeere ng'otwalako ekintu kimu. Yali tanaba na kumaliriza, n'amugamba nti seewo mukama wange, nkusaba okkirize ntwale Qur'ani eno, nze nja kufuna obudde obugisoma. Maama wange yanyumiza obulungi obuli mu Qur'ani. Qur'ani eno bw'ogyekwatako, bw'ogisoma ewoomerera ng'omubisi gw'enjuki. Qur'ani eno erimu ebigambo bya Allahu subhanahu wa ta'ala nga byonna byava mu ggulu, neetubuulira obukulu bwa Allah, neetubuulira ffe tulina okweyisa ffe kuno ku nsi, neetubuulira n'obufuzi bwa Allah, ffe byengeri ki gye tulina okweyisaamu mu nkola yonna, okuwasa, okukola emirimu, okuza abaana, biki byonna. Qur'ani eno erimu ebintu bingi. Nze nkusaba nze gy'obompa mbeere nga ngitwala. Omusajja n'agamba nti mashallah, twala Qur'ani yiyo. Naye mu Qur'ani omwo omusajja oyo mu makkati gaayo yali ataddemu ebbaasa ng'ekubyamu ezaabali emirundi 3. Ate mu Qur'ani omwo yali ataddemu ekiraamo kye ekikwatagana n'emaali ye, kubanga omugagga oyo yali talinaako mwana, Allah yali yamumma ezzadde. Naye ng'omusajja oyo ekikolwa ekyo yakikola kubeera nga bulungi bwa Qur'an. Tugenda mwezi gwa Ramadhan, ani yeetegese okubeera nga asoma Qur'an? Onoogisoma mirundi emeka? Naawe somako Qur'an ng'ogisomerako abafuubo. Lema kuyita basheekh okutegeka kino na kino na kino na kino, okalubirizibwe. Ate beera ng'osoma suratu Ikhlas, kul huwa Allah, emirundi gyonna gy'oyagala. Onaawoga nti ezo harufu nzisindise wa taata wange, ezo harufu nzisindise wa jjajja wange, ezo harufu nzisindise wa muganda wange yafa, ezo harufu nzisindise wa maama wange. Gw'omanyi abafuubo abaafa. Soma Qur'an woba osobola, gisome. Abantu basoma Qur'an mu mwezi gwa Ramadhan, nze neewuunya. Abantu basoma Qur'an mu nnaku ezi, ne beekubira amasimu, oli n'akugamba nti ndi mu makkati, ndi musula mu juzu 15. Nnaku ezi olwatuuka mu nnaku 5 naga nti natandise omulundi ogwokubiri. Bavuganya mirundi 5. Ekyo si kyogera, nekirabako. Abaana e Kampala abo basoma Qur'an ate ng'agisoma bulungi, si bya walula buwaluzi, si bya kuwulula buwuluzi harufu. Tuuka ku Masjidi Nur, bali awo basoma. Mukadde wange Dr. Kabali soma Qur'an. Mukadde wange Ekyemuwoko Hamdan, Musa Senyonga, oyo atambula nayo mu mmotoka, watuuka awantu ng'alaba nga ye agijjayo ng'asoma Qur'an. Nagezaako okubeera nti nange ngisoma emirundi 3, naye nkoma mu emeka?
nimala ligenda okumala ennaku asatu nga ali mu mirundi eki ebiri emu enamba nengisindika ewa taata wange emu nange nenkola ki kati baganda bange tusome Qur'an mwezi gwa Ramadhan harufu emu ejo empeera 10 harufu ezo ziri meka aya ziri meka kati obulungi bwa Qur'an bwe tusembezaayo Allah ajja kubeeranga atumalamu endwadde Allah ajja kubeeranga Qur'an ejja kunakikomerero etuwolereza abalina bahafidh Allah ajja kubaleeta agambe nti gwe wolereza famire yo yasomesa ku mwana Qur'an. So saba Allah subhanahu wa ta'ala akirize olw'ebigambo ebyo tubeerenga tubigoberera tubikorerako tubeerenga twetegekera omwezi gwa Ramadhan. Allah tusobozese Allah agutumaziseeko bulungi nga bwe yatumazisizaako Shaaban abeerenga atumazisaako n'omwezi gwa Ramadhan kubanga anakumbale bubazi abeerenga akkiriza byonna bye tugenda okubeeranga tusabiramu. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدين والدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا صالحا وعملا متقبلا يا أول الأولين ويا آخر الآخرين ويا ذا قوة المتين ويا أرحم المساكين. عباد الله أوصي نفسي وأنفسكم بتقوى الله عز وجل كما قال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.